Kati akuntegeddewo. Kati nawe njagala okubuuza ekibuuzo. Yes, ssebo, yendi. Lwaki oyagala nnyo ssente? Nze njagala ssente. Baawo oba talina ssente osobola kumugumiikiriza? Sobola kugumiikiriza naye ng'omuntu akusuubiza lwaki ekyakusuubiza takikolangako. Bw'abanga bulijjo akuwa ssente ze lwaki bakusaba olwo omuntu njagala ssente tomuwa budde? Tokkiriza by'agamba. My daughter Abby. Ani dadi? Nja kumusonyiwa mukatonda mukwano. Omanyi nakugamba dwali mu kisenge nga nkyalina mukyala wange. Naye mami mba sikunyigidde mba sikugambulira zaaki. Bitegeera ndowooza. Ya dadi. Njagala onfune mwana wange. Nti dadi ebiseera ebisinga abeeraku n'ebimusanyusa. Ssente nzaagala naawe ssente zo zeetaagwa mu bulamu. Ky'ova olaba omwana ono yali yakukyaba lwa nsonga oyagala nnyo ssente. Ajja kunjagala. Kati njagala olabe. Ekyasingala okunnyiiza. Ku musajja ssente zonna zaakuwadde. Bw'ava mu kisenge. Wajja. N'osaba ki? Ssente. Kiri muwala wange. Kati nze mba nkwagala. Kakati mali njagala onnyambe ku kintu kitono nnyo. Onfunye emitwalo egyo. Itaano nja zikusasula. Omanyi? Mbadde sinagenda ku mubbanga. Ndi ku mobile sinaako kiki? Ssente. Kati gwe muwala wange osobola njala kuziwa mukyala wange. Bagende nga musanyufu bambi naye ansanyusa. Naye dadi. Wani? Gwe lwaki tokula? Ate kiki? Omukazi namukugaana. Omukazi akukuula bukuuzi. Dota, dadi. Sina ssente ze nsobola kuwa oteeke mwoyo mukyala wo. Ndakuta tuwulira. Dota bakuli. Teri mwana muto akola bino byetukola nze naye. Kati nze dadi nga weyogedde nti ku lwakitu kwe nakula dda. Ate naye kiki? Mukulu. Kati yawulamu ekintu ekyo. Ndiwo omuwala oyo mulaba. Kasita omuwa ssente. Omukwano gwe nagwe njagala nkola kiki? Okimanyi? Dadi okimanyi nti n'omukyala oyo akwagalako ssente. Kati ffe emyaka gyaffe tulina okukozesa ssente zaffe. Okubeesa okusanyusa obulamu bwaffe. Abi kankubuleko muwala wange. Naawe ojja kutuuka ekiseera ojjukira onabeera nga ne maama wo ng'okyali kaana kato. Twawulira nga wano n'obusiriusi kaseera ayomba ssente ayomba ssente ayomba ssente. Twamulaba nga mu ddiiro wano nga tuyombera ssente. Ng'oli kaana kato kawala we kati. Wali mpiisi ri pifo. Twawulira nga mwana buli kawungeezi dadi ssente zirwa dadi ssente zirwa. Nono kwegamba abakyala bonna lwe batyo bategeera ssente. Baby. Hello. Oh, daughter. Sweetheart. Njagala mmanyi. Oja kuwa. Listen, listen. Mbadde nsaba onyambe kati. Nfunye akasente, nfunye akasente. Naye nda kukatuna ogira otubeera kwa katono. Tegedde. Onzifuna wa ssente. Bwe tuvaayo. Nze njagala ssente, tewali birala bye njagala ndeka. Hani, look here. Ngenda kufunira ssente. Kati zifune. So you don't mind. Any time from now, you're not going to send. So you be calm. Nasaba mwala we mitwale meka? Etano. Mwala we naamu masendi. Obusungu wana wakulachi? Abu ina kugwe? Kubanga nze. Kati mbuze chibuzo. Lwachi. Saja biya gata ina sendi. Lwachi wawambe simu ye. Ebiga mwagi sendi ngino kwa sendi. Any time you take it. Asina kuga mazina jini sendi. Kupati mbura diwa denga. Sanzi ya. Nasobola okugenda mu banka bikinenge nga funa akasente okola kiki? Osanyuki, come on. Tolina ssente. Ngenda zifuna tufaayo. Njagala ssente. Ati ngenda zikufunira kale you be calm eh? Bera mukakamu. Dota. Wanji dadi? Ngire kuku mitwalo we itaano. Ono mwana wa mwana atalekenda. Oziwona omukyala? Ye, nzaagala. Oziwona omukyala, dadi sizirina, sizirina. Kugambe ngenda kusasula ssente. Sina ssente z'owa mukyala. Ekyawe nava mu banka ajja kuwa ssente. Ne dadi, oli muntu mukulu, lwaki tokula? Kikyotegeeza. Naye mwe muleekaana nze njagala ssente. Tolaba nti ono omukazi akwagalako ssente. Maybe don't mind, I'll find you money tomorrow. Njagala kati ssente. Ndoza olaba nti akwagalako ssente, talina mukwano gwo, talina laavu yo.
Sentozina oba tuina sente. No, lino mangi nakola wote. Tomorrow. Njia kwa hizo sente kumbairo mbairo. Ugambi mpuno njagara sente kati. Linda kuhu. Kati sawa zinu sura njena mbangu. Wansu ubiza kusi ndukila sente kusimu. Te wachiko zetu. Kwa saa zenga ni mwati. Kwa saa zenga ni mwati. Nga suwa na gena mbanga. Mbairo manu anuziri wala. Utambla lugi ndo mkusora kutambla. So, I think incha. Incha? Incha kusikuweleza sente. Kitegeza to ina sente. Nizina njini sente. Uchimanyi njini na sente. Kukuza to ina sente. Sente ziri mbanga. Mbanga? Yes. Mbanga. Ati njagenda incha. So njia kuweleza incha sente. Ato msajia ngatazi na sente vera vote. Ati mbateji. Nzendeka. Njagara sente. Tuwarichira chenja gara. Mwala, soko mfunemi, funemi tuwari itaari, njazi kuwa. Sizirina, na kukambo yomwala akukura bukuzi. Uchimanyi, uchonge nakora, zengenze. Ateje nakora, tambura nesimu yo. Ate hani, rina. Ate muribi ya hani, njagara sendi. First wait, rina kuhu, esimu is a business. Okay, uchonge nukura. Business, iyo siya. Ujagdaro ulirize, uchonge nukura, mpa mwachiri laini za hani. Raini? Ii. Nga umu raini zo? Ii. Aba wala wala wakukubile simu wa isi ente. Atende waganya kumpa sende. Zimbadema nyugurika. Zendeka. Ani? Zimbadema nyugurika. Kururu ondeka. Duda, so kufine mduari. Ani atuwa simu ya? Dadi na kugamba. Ngeenda na yene simu. Nemu kugambo mwalo ya kuagala kwa sende. First wait. Ani, wait. Ndeka. Ia nsubi za sende. Ndenga chwa kwa chaisa? Parena. Teya jimpa. Nenja uwe, netunyumia bia fesa, nyesa nyu nangamba nja kukua sente. Nangamba, nazi sabo mwarawe, mwarawe nagano zimuwa. Omanyiru wachina uamba simu. Naji uamba kubanga nchimanya sobura kubira warana, neva sinka na esente zea ganyo kumpa nazi baho musajamusu. Katugwe chwarolo oza, ndi simu jituwari, alime kubira bantubona. Kati atenga sate azikorila, ye msaji ya kwegairi ya mazima na kugamba, simu kwenkorilachi. Sente. Sente. Wale soa mwede kama unakulu muna ugamba wae kangu mikirize. Atena uchimanyu busungu bukoze sensu. Kati uweze busungu. Chofona banti kati wale mkula utekila gano mwala. Uweza busungu. Tuzulai nao inensobi. Inensobi. Obusungu nawe bukoze sensu. Echo wakula chibi nyo. Chibi. Chijimu kumisongacho mwala ya kuchamalo echo. Watu wagane simi omusajja. Na kwe gairi da no ugenda. Echo nchimanyu na kore. Omusajja ya sigari mabega. Orawe wa sigari mabega. Mwalawe na mutabu kila na mvuma. Ni mkwekailo kumpa ye mituwari itanu weji to the whole of you. Mpo mwana mwara agende. Kati agenzo kutuwa na masimu gange. Kwenkula kwa business. Kwenkwa zikungu kwa noja ange. Tuwetuwa maza ulichimu. Katoloza tukenda kuwela kutia mnyuma nga tutu inasente. Yeah, daddy. Oyangala kuwela musirisuru wajikaji. Ogenzo kwa ulamu okulido kumituwari itanu. Zina malutani kuruwari ulamu wona. Ogendo okulya ngako okola kino bulimuchi wetaka kubula nakazi gonda banze nkugulya as a father daddy ndi daddy aha daddy nakugamba tichichi wangamba sente zo nazo nazo sagalo ngambe mu sentence madidi kuyo mwana omuntu akola sente kusanyisa bula mubwe nze sente zangi sanyisa chichi I think you ofuna ndoza what chichi nyicho kutuseko. Weyagara mbira unga, deduwa mbira unga, mbira evanga ni mizarebo, keri chinsanyo saa, norimiru ubumutuari itano. Nkusomo seza, utusiku that level. Nkwa mbaza, nkunde ulichimu, kwebukwe ngone mbakole, baitha we, kangende mjitunde kutumche chisinga, kwache mwinda kumungasu. Ne daddy. Sigena kujiza wintu yovye chisinga. Otunde wintu ya foromu. Anti vyangi, soke zeta viko la zese vyangi. Mbunga nini. Namuka gani abo mukazi gulina taiza nakugumikiriza ni simu ojiwambe chokola kibi nye chokuwambe simu era chanyizo omusajja nishinyiza nani no mwana era omwana nalaira tojja kufuka mama ndozo tegedeje biva tegete katuma dugu tugena tatuma lizize oyo oyongere okula pembelazo oluvanyuma musajja omulese wako musajja omukuru taina na simu jako zisa nene unya teira nga teira nga taiti simu mtu mwangu edina katona teira. Saja ya sababu ya tuke chisa na sababu mwala wa isimu. Hakubileko. Mwala wange api? Wanji dadi? Sawanya mkwa kusimu yeyo mkubile kwa msa jono. Kaina mkwano wangyalu kubila kwa kusimu. Napelizo kasente kangi.
Hello. Yes, Taylor. Ah, how are you? Nangi mukwano nku misinze. I don't know. Oliko luda oba. Hey, madikuwa ni waka. Kakati, omanyi. First of all, nisawa kunso nyua. Nzina kugamba ntizena nyini senti. Ah, in fact, nafunye yu senti. Nagenzi mbaku nifunye waka senti. Right now, ngena kusindikira yu emitwala abiri. So, what you are going to do, chen kusabo nyambe. Sindikira lainyeze biri. Esimu nojisigaza. Actually, esimu sendia nyu mutwe. Na yele line jengu la jiji, contacts zini na kula iniezo. Jogo nziriza. Pozi nechila, mutima nugunu mavya dala. Wachiteke de. So, oinzo ukuja kwenu wale hilo. Yes, nani kulinzi. Wendi, in fact, ndina waka wano kati. Nzo kwenu kusindi kile avili. Aha. In fact, kwa kusindi kila avili, then I think kwa kufuna boda ya mangu. Kwa kumusashuri ni waka. Baby, nungu missing you, dala, I really miss you. Ah, toda mibi vivyachana chitu. A person like me, nze sente zineta niloku kamara. Nze sura kuhista unakudumunga sina sente zili yao. Obanyina kugamba ngani na mkwano gwange, I know all the sorts of businesses. In fact, sage za nambanka as such, yanku vidawe simu, in the morning hours, netugenda, diru netujikutula. And you actually we have money right now in full swing. I want you to remember what I showed you in my bedroom. Yes. Kakati atechila na jijicho wanyagaza. What you do, katika anso, kengu sinikile ganaviri, o je, kuna boda o, njajisa shulireno, okay? Kule yuko mnangu mutima nange tukutere day, since the other day I don't see you. Mshitakira? Kukubideko. Kwa kukubida, nimogila kanyanga, kukubia diru, nga sende zikute. Kumba umwana likupari ya kona chini? Kaurira. Umwana wajia. Dadiwe yekanga. Dadiwe ya mwekanga. Na abuza anga badanga kubira umutu umulala. Tata will be happy. Eo. Manchi ugendo kukola. Ogenda kumpeleza kusente hizo. Mnange mpeleza kusente hizo bambi. I'm doing poorly. Mfune mtuwa la satu wana we got you. Kare sewa. Oze. Okay. Mwalawa. Wanyi. Tuwa buza. Ate shishi. Mkuhuli. Debyo nabiyo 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 yongera. Chichichu uhuli deka anagwe. Uwedo kubilo olio mkazi. Kaso kia kubuzi. Ugwe wafuna wanu msajja na kuleka. Na wakana mbele mbele angeyo. Oli mkazi. Mwala wangu wafuna msajja na kuleka. Kwa mwala mbade mbi uri abichimu. Na yomu kazi akusiruwa za kumaze mama je. Ama kezi. Yade yande kaote. Wafuna yomulala. Katika nkubuli le my daughter. Fala sajja. Tituina kuweli la wawo wetu. Tukati gori mwana. Kero nukumacha, nengkwe chokulia, nengkwe chokunwa, enyumba makana kukuzimbira, yobuka gambi kukolete, kati nze chimbi chonke sulo kunisa sobra mwame, chikugambi mkulubi siku nusebili, nze ukugela noyo mwana, omichara, sweetheart, darling. Olabo mwita na mwana, chitegeza takusana. Omukazi mwita chenja gala, mwita baby, kati baby chivune mkugana, chitegeza achi. Machitegezo kuita mwita baby, nenga mtu mkulu. Magezi, uraba,
Kati yenkola gana yomwana yo nitata nefa kululuo. Elango mwata kwa gali yati. Kwa nami mbelazo. Kati yao nituvao. So, mwana wange Abi. Nzo kukubiro mwano yesimu. Chichisingu kusanyo sobulamu wange. Mwita manya gunage njagala. Mwana, baby, sweetheart, darling, simanya, honey. Uchitegira. Na ye gwe. Bawo ya kuleka wafuna yomulala oliwa ni waka kugule byokulya ebyokunywa nkwambaza osulya werere that is you but not me fa basajja tuli kitundi kyanja ulunyo twetaganya okubera mu environment mumbera nga eriyo omuntu iyo yugugamba tera wano akole bintu bingi nyeri obulamu bwange kwebyo tasobola ntadi biki byakolera nze byesasobola kukolera mwana wange tewandi mbuzi zeche kibuzo gwina kachi okitegede gwina kachi teira wajjo wano mudira maleta kikezi ekinene nnyo ne twesoga ekisenge kyaffe omanyi ebintu byabangambe eyo nekirala omanyi mbere je tuba tulimu gumanyo obulamu wemba ntambuliramu wekuba kuseye mbiranga aseya munyanja wedi daddy erange endo kuvayo ngobulamu wange buli complete daddy omuchalo simwagala akomewo makaga anti oyugede bulunyi gwata mwagala na yinzi mwagala by the way ali mukuba jana mugambi chizikani aina kumbi kutuka goma nyine ebintu era wajjani mukola mukola fanya nibigu kakati wane wasingo kuva kalumanyo era wonna wano kati no okumanya warumya nnyo muwalo no mutwe wamulumya no mutwe namulumya natuka nafuna omutima omubi gyoli era nga malili bakole kintu kyonna njagala wano omukisenge bwetegereze oyani si tata omwana ne tata oyo tata yali mukisenge omwana yayingira kisenge omulaba naingira natula kubulire bwa tata we omulaba bikula mabeli daddy awendo oli wano gwe mudo tata utanika tu kujanga mchisingi mchenge chake chichu te yagala wano daddy nina chenge yagala aha chichu yagala kunga mwana gwa tanika tu kujanga mchisingi ani yakukiriza daddy sawa konsonyo aha ubadde ogamba ki kiki kyoyagala okune wekozaakoza biki kiki oli muladde ok kani mbule kyoyagala okumbuulira daddy kiki kyotalaba bikibi byokola eh what's that tisho talaba daddy itanda ha no lwejo sunyo likakaba kaba ne daddy njagala uve mu kisenge kyange wano ona kononeka nasaba tata wo mukwano kisajja ki omuwala yasaba kitawo mukwano munokira dalabote ekisenge kyange tebutwa malaga ingirwa mu mwana kati goli mwana okuze obade kone mu bufumbo bukulemye kiki kyotegeza yeah, ye yeah, what exactly kiki kulese mu kisenge cyane ukubude ngabunu na dala what do you want abi what is that kiki oli mulwade wait kiki kiki yagala okola fete tuba ngakuba se that extent abi get out of my room no ngamugame bigambo ngabi biri bisatu ndirwachi afa kugwe twachi tamufako onomwale anyiga narabanga embere mususeko nasarawo ye yaba watatawe mananga ye bake naye tata tomunenya tata yagana nyomwo omulaba abi what is that you are showing me
Chichiyogala kono neka. Chichi kuruma. Ne daddy. Aha. Chichi otala. Omukazi oli chichata. Chichi akuwanze chesirina. Mwana wange kankubulire. Oli omukazi si wakikachange. Boli mwana wange wa muntu mbwe. Daddy. Chinka kata konzo kumuwa. Kumanga zinaye nabyakola chichi. Nyamba mwana wange. Byuta subula. Daddy. You get me right? Kakati nze sisula kukula bibyo lowoza atebyo libyampa nge bambi agaliya dadi yikida point ochimanya nti olyo muchala musinga no bulu oze kuwakana nange oba kunjigiza chakola funuma ne kisenge change vao ayi kuna kana kasegu kyeligeza genda kende iri kusanga ngula nja kusambira wele pane msenge change omwana ne yegaliya tata we nanyiga nyunyunyunyunyu nagamba yagala fuke mukazi we sede zibanga lisi agenda uwo Zilenga zigenda uwe. Yeah. Yoyo mwara. Na yoyo mwara ruwache tanjagarize vile njilo na. Hati se nisonga ya sente. Yeah. Sente zo nazigwela kugwe. Obo chitegede. Sente zigwela kugwe siku wani. Tiku mwara. Kandozo mwara vya sazewe ya yambule chitawe. Bakulino mkwano. Echo chisobo kangu atandiko koro mkwano ni tatawe. Tatawe ya tabuka nyo. Echo mkisolumi ya tijalate gira muko. Na mugoba na agenda. Na mfulumi ya mjisenge. Olabye omuwala emberazi katomwala naso nyigira no ddala asaze waya galani ayagali tata we banange ngakize kita teyakoma awo oluvanyuma yajja nafuka mira masuka kitawo mulaba nendowooza nti kala bivuddeko ngali serious omuwala najja namugamba nsonyiwa naye ze ndi serious nkwagala What exactly did you change to your guy, Covagente? That nothing on the banner has sent Omchalo, you go far, can you? The touch and far for whatever all your Machala seven reading the sister and then in Salabusazi. Jagalo is the Chimwana one. Okuvawena Kuzada. Onfuna Nakuza. Nkutwala kusomero n'osoma kati wuyo oli mukazi mukulu nina okwatulira olwaleero kati kea gye weetaaga sinze n'ogikuwa gwe emyaka gy'olimu olwaleero omuntu alina okukuwa kea alina kuba musajja mulala okitegedde dadi waŋŋamba mumiikirize Uli wano bwe woli musajjawo n'olwaleero okyaguminkiriza wane wange wangamba nsobola okuminkiriza nsobola okufuna omusajja omutu ante kakati kankunya abasajja bayaye oyagala nkuguminkirize ate nze saba masagala omaleke emirembe ne mukyala wange taata omwana abi ayagala kwagala taata anange ekizibu taata wa mukyawe ayagala eye Echo kisoboka kitya? Kisoboka tobida ba. Ana. Nabugama zendi sija simalidde. Njagala okumpa yakasente nkuleko nange kumviriza ange. Wembani na nsolokuwa. Uliriza lise. Ngambi wembani na. Nsolokola kiki? Nsolokuwa. Na twemba sirina nga naza muchala wange gwembasi kuwa. Wangu tuli muchala wange. Dadi. Laba yo. Omuchalo oli ne bwakuba obukubi esi. Ogwamu amagezi nsomye okuvuma. Ogwiramu ddala. Alina kumpi nakuba. Omusuubira alina mukulu. Mazima sooka otunuulira enviiri zange bwe nfaanana. Andi kakati kankuwe ga buwa gagwiriri. Tandika okutambulanga mu kkubo nga weetunize bulungi. Togaada dde sirabika bulungi. Uliriza akankuwe kano k'okulabirako. Ekimpa okwagala omwana muwala oyo teyira. Lumu nali ngenda kulaba mukwano gwange olundi awo namulaba nomukubo nende mu takisi neŋŋamba wa takisi zokweyimirire nze ntuuse naye musaso naye nga nali situuse mwana muwala nemulinnya agiri mpola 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 mpola
kwa mtu kako. Echansa nyusa, teyajiwa ya mpo mtima kwe. Nuluwale, chubula mantinze, teira, ulichangamba, ino chitu ukiza. Wanamusubiza kulu na ngamba tojiweyo. Uliriza kyo, wanamwala ya ngamba. Abasajja banji banegayirira omukwano mbaganye naye lw'okubagusa zeewo n'emyaka gye manyi eno kye yangamba nti abasajja abakula balina emyaka egikulidde mwinakeya yaki y'abakyala which is true ekyo kituufu kyevula bazi kyanva ate nangisangala kumwiwa dadi okimanyi nti nga ennaku zino obulwadde bungi omuwala oyo gwe weesibako alina aba boyfriend be, abalenzi be, abali myaka gye. Kati onerukwa ndozo tegede. Kati otegede lwaki bakuba, tebakusuka enviiri. Gwe oli musajja mukulu, okitegeera bulungi. Gwe akwagalako ssente, ate bali abeetaazaako mukwano. Oba okitegeera, agenda kulwaza, si mumungi. Njagala uwulirize kino wammanga. Ani agenda okubeerera? Nze teira bwe namukwana ebyo byonna byonna namuyisa namubimuyisa awo nampa ansa zaayo. Sookera ddala okuwuliriza nti yangamba yalinga n'obuvubuka buvuka. Kati naye nga bakozesa ukalimpita bupira obwo bumanyi. Naye nze mu ngeri gye yaneesize ennyo. Foto manye ebyeffe nze naye. So the issue of obulwadde. Ndadi abawala abalimba. Omba nchi obo okola. Funda yo msajja na enzi. Tujia kumpela mateka wange. Ndadi. Sa okola ve. Ikani. Katize kankuvile. Onsaze nesho mbala na baibuli yange. Nize katize kankuvile. Saka lo guwaga wo kusiru siru wo. Ndadi. Gena gende. Manya, checha kusikise mvile. Wao wajile waka. Kade cha kusikise mvile obusungu bwava wano. Olabira kubanga tata yaganyo kwegata n'omuwala we bas gwe kikinira okomyewo kiki ekikwenjereza wane wase njagala dadi wose pagala nga kuwenjagala ya gwe kiki nawe tosikirire nawe banna njagala dadi wo dadi wa nkorerako birungi nawe leka nyo kimanyi nti So I think you must be happy now. I sent you the 200, no gafuna. Nati wali ugenzwa no kuta masimu gango katute this and that. Eyo siba kuli ebintu. Umanyi nzola nyizo kwanga sirena. Tine cha nyokola cheche. Oyizo kunsuba mimi twali ina. Tine cha linkwa. Anti soko ulirize. Oyizo kunsuba mimi twali no wali ero. Encha kuweleza abinga we nakoze. Katula banga kacholi bulungi likiria. Nga njagala sente oba kugamba njagala sente. Njagala dai. Tumanyi nalina mu bade nga sina genda mu banka nga sina okola chichi. Ebirode byoroza bibade binkwatako. Kola boti bebi iyo tubirekereze. Kati verese nchikiria uchimu chiyoke ma sente yosi ya nchichichizu kuchange. Ulizono ya gara uja kujango sene kungase na mazimuluzu. Wale wade ko mchare iyo. Abantu bagenda mu nyanja. Kati nga njagala n'obukadde bukumu jja bumpa. Vuva ku bukadde naye obuse. Mbaawo musajja mugezi. Naye omwana mmalirivu atwala buki. Era njagala omanye. Si muwala wa kitaawo wabula ayagala kufuuka mujjawo. Kye kyayagala kufuuka. Kati nkoze entya. Simanyi.
Banange dadi. Chichi. Ngoli mbirozo bingi. Manyi. Nina stress. Nizachi. This lady. Taylor. Kani magina gina kuingira kate miezi ejo. Takwata simu yange. Tanku vila mkule itaji kuata. Dadi nakugamba. Nakugamba. Ewa nilani confused. Na kugamba no gwenoloza anti nkulimba nkufiriza eh linda ko pozi wali wa ngambo dia eh na kuka dadi Ngabwa yamba dobulunji Tawe chava muga mechika mecha mara mu amani. Jasi tu kana tu na kumwa na mkuu tukone mechwa tu. Tawe chava muga makangende. Ndabe, poya mbadde. Ina yamu tola mchisenge. Yamu tola mchisenge mraba. Mraba bana ngomo. Abi. Pozuru aliunga mbabe chi. Tadi na limku gamba. Nti omchalo limbutu fuwe chigambo. Takwa gala. Uchitegera. Can you imagine? Ni mkugamba, daddy. Nze wendi. Wendi okumalile chizibu cho. Chichotegeza. Hey, kankulagewa. Tino, tunayagana hiviri. Daddy, choko. Ah, edage mnyeze eji. Jojona. Mwano wango, wangula ati. Onyumyo kamara. Ada majiwa kutibu hangi. Hey. Umbe asa njine ina mnyumba wano wengine. Mlaba. Namuno mnyeze eji. Kuri robu sungo msaja njia muru mbanze sibi ya gara ema tubireke Tunulida Ebinevichi Ndozoro kuwa na mazibanga rocha atosha jawaka Can you imagine? Na kwa ta decision yoko ye gata no muwara wenga yeah. Omuwara ya maana wangu rumutima guwa chitawe Atecho bachita batia Ako waka itamawe mkano ono murugana Nde sibiri njia muru mbo msaja njia muru mbanze ndekange ende Biebio Ndekange ende mwenye Soko linde, ante nukubile mkaka mateka togena muru mbotia Ogena mtu mdomu, ogena mkola kochi Yagala kuza misango Ninga biebio Omusajja u, guwado yagale nyo Jatende walidwa
Kitegeezo omusajja tanjagala. Yali akwagala. Ate lwaki yeegatta n'omuwala we? Nange simanyi. Ebyo tebiba omukwano obwo simanyi obwo biki. Omwana wo n'obeera naye ne weebaka naye. Byebyo. Ebyo bifunye sibyagala soko lindeko mulumbe ngendo mulumbe mu. Atugenda mu jagala obeere mukaka mungo omulumba saagala okole majaani wano. Mukaka mulwa. Naye ng'otegedde ensonga gye ziva? Ensonga nzirabye. Ekisembye okumalamu amaanyi taata. Taata n'omwana. Ate nze ndi mukazi we oba. Simanyi kati awo. Banange. Nze ekyo kinzisema amaanyi. Nkoze ntya? Ojja kubeera mukaka mukulabe ekyokukola. Mpaka ddi? Lina mukatono. Nze ndeka. Ndivuddemu. Mbiveemu oba? Ate ng'oviira mbyaki? Katono musajja alina amagezi. Tocha mwagala. Omusajja yeegatta n'omwana walina amagezi. Toyita omwagala. Ate mwagala naye simanyi ajja kuleeta n'omukazi omulala mu kisenge. Nga mujja wabweru. Ndio yo musajja wo. Okay, obadde mulayi mulungi nnyo. Nze wa Suleimani naddala wano ku Lifestyle. Obanga tukutuusaako ensonga za Byansi. A reloaded nga bulijjo okubanga tuzikwasaganyiza. Ensonga zino wezituuse oba weziyimiridde muzirabye ng'ensonga Taylor Love yandibadde weeri newankubadde ayagala nnyo ssente. Omwana omuwala Abby atandise okubanga ateekawo ekisiikiriza ateekawo olutalo ku daddy we agamba daddy ssente ze zonna ziggwera ku Abby. I mean ziggwera ku Taylor. Abby agamba ssente ziggwera ku Taylor zonna ye takyafuna laavu ya taata we. Owulira? Kati awo efutwa omutima omubi obutaagaliza n'ebbuba bitandise okubanga byoleka wakati wa mwana muwala Abby okubanga takkiririza mu Taylor okwagala taata we. Alowooza Taylor ebyogaga byonna ne ssente eziriwo agenda kuba azitwala ate laavu eyo gy'abadde alina ku taata we aleme okubanga agifuna ekimala. Owekitegeera tunaalinda tulabe gye binaggwera ensonga z'abano katusisiŋŋana tunakola okusatu tulabe ensonga zino wa gye zinaggwera.